Ekiri ku kisaawe kyaffe eky'entebe ngamba mu ggwanga lyaffe erya Uganda tuzzeeyoko ewaka enkoko ekinyumiza baana anti buli muntu atenda amakula buli muntu atenda engeri ekisaawe kyaffe eky'e Uganda gye tukitunulamu abantu bagamba kinyirira era nga tulabye obutambi bungi nnyo obw'abana Uganda nga bakoze obutambi obukwatagana ku kisaawe kyaffe eky'entebe engeri gye kinyiriramu oyinza okulowooza oli ku kisaawe ky'e Dubai oyinza okulowooza basitudde ekisaawe ky'e Saudi Arabia ne bakibundugula mu ggwanga lyaffe erya Uganda era ng'abantu bavadde ne bagamba mwe mwenna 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 abaali bavuma eggwanga lyaffe entino terina gye liraga obadde okimanyi bino byonna byonna bisangibwa mu ggwanga lyaffe erya Uganda nze trust me nina n'obutambi bwe ndabye ku ebimu ebizimbe ebiri mu ggwanga lyaffe Uganda nga simanyi nti oba gy'ebiri mu Uganda tubeeramu naye nze trust me ebifo bingi nnyo bye sitamanyi nze nkuze mmanyi Kawempe nkuze mmanyi Kibuli mpozi naawo mu Kampala mwoka mwoka ate nga ne Kampala sigimanyi nnyo sitambudde nnyo kumanya biki biri mu ggwanga lyaffe erya Uganda obutambi buno naawe njagala mbukulage w'oba oli eyo gwe wena abadde agamba ekisaawe kyange kinswaza njagala okirabeko olunaku olwaleero naawe ozzeeyo akatambi k'emabega olunaku lwe wali nnyonnyonyi ng'ofuluma Uganda ne weetegereza ekisaawe kyo bw'onoddayo ogenda kuwulira otya ng'okisanze kiri bwe kiti yenze Sheila Adita nkomyo ne updates onnaku olwaleero gwe wena yatweyungako edda nkwagala nnyo kimanye nti nno onsiiba ku mutima buli lunaku ate era bw'oba otaddewo komenti yo awo ku butambi bunene bwe mba nkola ne munnange neesiga nti nno gw'oba osinga gw'oba osinze mu kintu kino anti okoze ebintu bibiri onsomeseza ate era n'okulaba n'olaba wetukugambira nti nno vidiyo togivaako nga togirayisikinze girayikinga esobole okugenda ne ku banno abalala ate era gwe wena tanaba subscribing subscribing onnaku olwaleero ate era okwate ne kadde kijja kubanga kikuyambira ddala nti nno oba ofuuse mmemba katugendeko mu butambi bw'ekisaawe kyaffe eky'entebe ate era tubeere nga tukomawo munnayuganda ali eyo wali olabyeko ku nnyonyi ya Uganda Airlines ng'egezaako okulandinga ku kisaawe kyaffe ekya Uganda Entebbe Airport wali ogirabyeko w'oba obadde togirabangako enjikuleetedde onnaku olwaleero that plane was recorded nga egezaako okulandinga down ku kisaawe kyaffe ekya Entebbe Airport era bwetyo n'efirimingibwa bulungi nnyo ng'ekka wansi ng'era w'ogirabye nti kati emaze okulandinga era abasaabaze mujja kuba nga mubalaba mu kaseera katono nnyo nga bavaamu nga bavaamu badde ewaka ndowooza mugyerabiddeko Ladies and gentlemen, we've just landed at Entebbe International Airport and Uganda Airlines welcomes you to Kampala, Uganda. Our local time is 7:40 a.m. and the temperature is 20 degrees Celsius. To all our passengers on board who are visiting Uganda, we hope you enjoy the beautiful and magical Pearl of Africa. And to all the residents, we say welcome back home, Mukulikeyo Bamikwano. It was your flight attendant, Vina Baby. And I hope to see you in your next travels. Thank you so much. Gwe wenna wenna abadde tamanyi kisaawe kyaffe eky'Entebbe bwe kifaanana ntegeeza Entebbe International Airport tuula katambi kano olunaku olwaleero. Obadde okimanyi nti nno kye kino ekisaawe kyaffe eky'Entebbe bwe kifaanana parking ogiraba olaba ebitaala we byaka. Olaba abantu we bapakinga emmotoka si byebiri ebya lulinga bakubaakubawo ebibaati baati waliwo ebiddodde ebitanyuma toilets nga ziwunya zaavunda dda zonna zaazikkira eno airport impya airport eno enyirira okufaako obufi oyinza okugamba terina mu ggwanga lyaffe Uganda oyinza okugamba airport eno teri mu ggwanga lyaffe lya Uganda naye nga munnange airport eno yaffe yaffe ddala faba na Uganda inze naawe kakati woba gomu na Uganda eyavaayo Uganda mu 2017 2018 2019 jagala okimanye ebintu byakyuka era ogenda kuddayo ewaka otandikire ku kisaawe okumanya nti ebintu byakyuka I had a lot of people saying balwa nawo okuzimba ekisaawe bandibadde baakizimba dda kubanga eryo lyonna
Jojo na jo name ya kakeka na kasawe kibalabye okuzimba. Good, waluwe nsezi inebi sawe ya kabi. Look at Dubai airport. Look at this. Ngate Uganda. Ya wako Dubai obuyambi. Era nga faba na Uganda. Yefetu wakulakulanya Dubai. Bibizimbe vyo nabi vayi nabi andiba debi na kubabi ya fe. Yes, I do understand. Na yebi obyali vya da. Nga amini ya chaliko kubanga enfuga ya amini ye yali ayagala kulakula nyasi ajifure America. Era when you go back to Amini's statements, he was like, I want to build Uganda. I want to renovate Uganda. I want to develop Uganda. Time to come, Uganda will be compared to the United States of America. Era na agamba, when I finish building Uganda, I think and I know Ugandans will never love to leave Uganda to go to United States of America. Munange yeyo no eyali endowooza yenga yagamba agenda kuzimba Uganda, akulakulanye Uganda, agiteekemu buli kimu. Era wanaamalira okubikola. There is no Ugandan that will ever wish or have a dream of leaving Uganda to go to United States of America. Era nga gamba bwanaba amaze okujiri renovatinga nga agikozeeko bulungi ye yalowooza nti teri muna Uganda yenna ajja kuba na kirowoozo kikwata passport ye kukwata kubo kugenda mbwagenze kubeera mu America oba kulaba America. Olwansonga ye yali ayagala akwata America agituteere mu ggwanga lyaffe erya Uganda. So a lot of people bavudde ne bagamba yadde nga akasaawe bakakoze naye sike kamaanyi akali awo. People have airports, countries have airports. Munange gwalabyeko ye mwana, gwalabyeko yani ye mwana. Bwe tubanga tusobodde ofuna wakatono bwe kati, let's cherish this, tukagale, tukabibiite, ate era tukakuba abantu bakamanye nti munange twafunye yakasaawa akapya. Gwe muna Uganda munange ali eyo ekisaawe kyo okirabye olabye ekisaawe kyo ekyeggwanga lyo kati nno wano atlistiko kisaana okuyitibwa international airport olw'ensonga kirabikako n'erinnya international liba livaayo. Okimanyi nti nno mu mawanga gonna agali mu Africa the 54 countries in African continent, Uganda was the one that was chosen to be called the Pearl of Africa over the Ochimani or Rensonga. Bulicha Bugagacho Nachona, and saying that as a China, the Zina is Africa, Uganda, Kubisamu, Bulicha Bugagacho Mani, Chili Munsi Indala, Uganda, China. That's why we are called the Pearl of Africa, truly different from other African countries, if you trust me. So wetubeera n'ekisaawa bwe kityo munnanga tekibakawala we kitutadde. However, ng'ekisaawe kiruddewo okutuuka, ekyo kyandibadde kyakolebwa dda idda ne kifuuka ekyobulambuzi nga we kiri olunaku olwaleero. Obadde okimanyi ng'oggyeko okubeera n'ekisaawe ekirungi right now, tuyinayo n'ebintu ebirala ebirungi, malls ennungi, good places in Uganda. When I was over there to Maninanga, but this is money. Well, I know you know that. Ngenda kuletira akatambi. Aka mall emu. Jogendo okulaba ogambe. En mall. Eri mu Uganda. Oba eri bweru wa Uganda. Eno mall mazima ddala. Esangibwa mu Uganda. Oba omuntu yali nnyonyi n'agenda mu New York. Anti, ebintu webitife tulwawo okubiraba. That's why we tuba tu complaining. We complain about the only things we see.
lwansonga tetufuna budde bulaba bintu nga bwebiti. Kyovola ba tuba twagala abantu ne baleka this so-called ba content creators, ba YouTubers, so on and so forth, to take videos like this. They should not be stopped to take videos like this. Ruachi, into these videos they make, such videos, they portray another different, another difference. You know, they portray something different about Uganda. They show the difference of Uganda that people know and the Uganda that we see. Obochi tegera, inti, biraga enja uro eriwo ku Uganda, eno feje tumanyi, ne Uganda, abantu jebalo wozako, nti Uganda terichino, Uganda terichino. So, videos wezi abantu webazi tekinga, mwanyi nange trust me, abantu bajja kumanya H2, slowly by slowly. Tugenda genda kwa mukatambi tulabe ekizimbe ekyo atera tubere nga tukomawo. Bwobo ze mugwanga Uganda. Oyinza okulowooza nti tetuyinaayo bifo bifaanana bwe biti. Nga bw'olaba akatambi kano muganda wange. Kano akatambi kakwatibwa era nga ekifo ekyakwatibwa ekifo kineno kiri mu ggwanga erya Uganda. Era ng'ekifo kineno kiyitibwa Arena, gwe wenna wenna abadde takimanyi. Ebizimbe webiti njagala okutegeeza nti gye biri bingi nnyo mu ggwanga lyaffe Uganda, naye ekyenjawulo ekiriwo nti ffe tetumanyi kutambula, ife tetumanyi gwanga lyaffe, oyinza n'okugamba nti ife gwanga lyaffe tetuliyagala. Olw'ensonga bw'oba ng'oli muna Uganda nga tomanyi nti no ebifo webiti gye biri mu gwanga lyo erya Uganda, mwannyinaze nze simanyi ky'oliko, ate nga sigenda nnenya gwe weka, nange neenenyezaamu olw'ensonga nange mbadde simanyi nti oba ebifo webiti mu gwanga lyaffe erya Uganda gye biri. Mpaka winalabye akatambi wekati. Ebizimbe bingi nnyo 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 nnyo. Nga bw'olaba Zakashia Mozezo, nga bw'olaba Garden City, nga bw'olaba Pearl of Africa. Ebizimbe mwebiri mu ggwanga lyaffe erya Uganda. Lwakuba abantu baneeno baatuteekamu ekintu kiri nti nno mu ggwanga, mu mawanga gaffe aga Africa, ebifo webiti tebisobola kubeerayo era tetusobola beera nabyo. Naye muganda wange, kino ekizimbe kiri mu ggwanga lyaffe erya Uganda. Akatambi kaneeno kalabe okekkaanya bulungi nnyo, oleme kubeerawo ogamba nnina ssente zange ngenda ziriira wa, ngenda ziriira wa mu Uganda eno, mpozi kangendeko mu bbaala, kangendeko mwannyinaze, osobola okugenda mu bifo webiti n'ogenda n'olambula n'okwata vidiyo n'okyakala n'okwata famire yo yonna yonna n'ogenda n'obatambuzaako mu bifo webiti. Ebintu webiti birungi nnyo kasita tubyemanyiza. Golowooza lwaki abantu banene abazungu batusingira wala nti bo baagala ebintu bye bayina era babyagalira ddala era n'okubiwa ekitiibwa babiwa ekitiibwa. Kizibu nnyo okusanga eno Omuwarabu nga tamanyi kifo kirungi kifaanagana bwe kiti nga kiri mu nsi ye, naye ffe bangi tetumanyi bifo bino nti tubiyina. Kati awo weŋŋambira ggwe wenna nkuba kyeyo. Bw'oba oli eyo, ogenda kuddayo ewaka ng'oyagala okukyakaza ku baana bo, mu havingemu a good time nga mother and father, mother and father plus children, oba mother and children, okwata abaana bo bulungi nnyo, bambaze bulungi nnyo obugoye bwabwe, banyume bateeke mu mmotoka yonna gy'oba opangisiza, oba yiyo, oba ofunye special, obateeke mu mmotoka obatwale balambuleko ku bifo webiti, balabe ebintu eby'enjawulo. Mubeeramu ebintu by'okuzannyisa eby'abaana, mubaamu zi lifti, bateekeko kwaga amadaala agatambula omwana abeere kuli yeseeyeeye, baleke bazannyireko mu bimotoka eby'enjawulo. Ebintu bingi nnyo gye biri, baleke bazannyireko mu mall, omwana abeere yagambe enaffe tulina mall e Uganda, nga bamubuuza mulina mozi mmeka, ng'eno tasobola gireka mabega oba ng'asobola okumeshoninga mozi ezisukka ettaano oba omukaaga nga ziri mu ggwanga lya Uganda. Olw'ensonga, you are the mother, you played your part. Nti omwana omwagaza eggwanga lye, ate era omwagaza okumanya ebifo eby'enjawulo, nti naye wanaakula ajja kukula ng'atambulira mu bigere byo. Nti nno okulambulako ku bifo eby'enjawulo kintu kirungi nnyo. Me personally as Adita, bannange ndi musanyufu nnyo okulaba ebifo webiti nga tubirina mu ggwanga lyaffe erya Uganda. Ate era nga nsuubira tukyafuna ebintu bingi nnyo
tuchafuna ebintu bingi nnyo katusubire nti abakola ebintu webiti bajja tukolirayo n'ebirala oba tujafunayo abantu abalala bangi nnyo abasobola okola ebintu webiti naye munaye ebyo ebyokavyo mukalabye mwemwena mwena abanyumirwa okwekuba ebifaananyi osobola okugenda ne weekubirayo ebifaananyi byo n'okolerayo photoshoot yo ennungi osobola okukolerayo akabaga kubanga babaayo ne reserve places nga ziri eyo ezaba VIP osobola okukolerayo embaga yo mwemwena mwena abaagala okuproposingira abakazi bammwe you want to do a very professional proposal to your girlfriend omukwata bulungi nnyo n'omutwala nemupangisa akafo nemubeera ate munange ng'okola otya ng'oproposinga waliyo sinema mwemwena mwena waliyo sinema os mwemwena mwena abanyumirwa firimu okwata omukyala wo n'omutwala nemulaba sinema oba girlfriend wo oba gwe wennyini gw'oyagala kweteeka mu kasente n'ogenda eyo ndowooza kavyo kalaba abantu we bali mu kunyumirwa oyimirire n'olengera ku nguudo waliyo ebyokulya ebirungi emmere ennungi ebyo byonna byonna gyebiri njagala okutegeeza nti lino de bayita eggwanga li Uganda oyimirira eno waggulu n'olaba ebizimbe ebisembayo ze skyscrapers n'olaba biki ebiri mu ggwanga lyo Uganda n'olaba kaweather akalungi n'ofuna environment ennungi n'olaba ku green ku miti egya green n'olaba ku bibira ng'era abantu w'obalaba nti bayimiridde awo bali mu kuenjoyinga eggwanga lyabwe bali mu kunyumirwa bali mu kulyagala kati naawe ali eyo olunaku olwalira ka video kano kakoze nga nkuzaamu maanyi na kwagala kuteeka mu kiri nti yagala eggwanga lyo however much lifaanana litya oba liri litya eggwe lyagale gy'onookoma okulyagala ng'ovumbula ebirungi ebirimu n'obikwata bulungi nnyo n'obisyalingako n'abantu abalala ogenda kwagaza abalala abalowooza nti ffe bino ebintu tetusobola kubeera nabyo nabo bakimanye nti tusobola obeera nabyo ate era nabo basobole okubanga obataddemu omutima ogwegomba oba obataddemu omutima ogwegomba okwagala okumanya yenze Shila Adita Katamikaka. Obutambi bwange obwaleero webutyo we bubadde naye ekibuuzo kiri nti gwe obulowoozezzaako ki bu vidiyo buno bwe ntaddewo buyina engeri gye bukukyusizzaamu okyuseemuko owuliddeko ku ssanyu oba weeyongedde kunyiiga bu vidiyo bunene bwe nkuteereddewo gw'olowooza buyina amakulu oba tebuyina leave apart the things ebyokusomesa and others tutaddewo obutambi bwe buti munne nga tugezaako kusiima tubeere abamu ku abo abana Uganda at least abasiimye kyandibanga something small naye at least it's big according to what we had last time and what we have today tusaana ne tusiima koko kati awo wenkubuuliza gwe obulowoozaako ki olowooza ki ku butambi buno bwe ntaddewo nnaku olwaleero ngezaako okulaga Uganda how Uganda is right now ngezaako kukulaga kati kiri eri ggwe obutambi buno obulowoozaako kinze nga Adita ndowooza nti munnange tukisaana we really deserve this as Ugandans or as Uganda at large we deserve this and we deserve more and more things lwa nsonga tusasula omusolo in time tuguwaayo nga tetwekkaanyiza if we want or we don't want still you're going to pay taxes so if we see things like this kituzaamu amanyi n'ogamba paying tax is worthy you know paying tax is worthy and you should be paying it because tunajja webintu webitinga tetusasa so then the more we pay tax and we don't see any improvement in our country kitumenye emitima ne kituviirako obusungu n'obukyayi n'okugamba these people have been with us for so long what are they doing kati awesabira abantu baffe mu ggwanga lyaffe lya Uganda na those ones with powers n'enguudo muzikoleko it takes no time n'enguudo muzikoleko ebinnya ebyo byona byona mubizibikire you know Uganda ebeera eri ensi buli muntu yenna gye yeegomba yenze Shila Adita let me know your thoughts about these videos in the comment section in Bagalanyu.